Swaibu Bulega ow'emyaka 35 nga mutuuze ku kyalo Kikuuta ekisangibwa mu ggombolola y'e Bulera e Mityana kati ali mu kuwera ennemba n'agwakwezza mwana gw'atuuse kuzaala n'amufuula mukyalawe. Okumukwata yasangiddwa ng'agenze wa ssenga wa muwala bateese ku by'okuwa w'omuwala poliisi kwe kutemezebwako n'emugombamu obwala. And he was arrested on a tip off from the father from Kampala. Abo benyini twali twogedde ngenda kikolako ng'omuwala. Poliisi egamba nti omusajja ono yakebereddwa omusaayi era ebyavuddemu ne biraga nti alina akawuka akaleeta mukenenya. Kyokka omusajja agamba nti abazadde lwa kumwefuulira baali bakkiriziganyizza bulungi. Oluvannyuma lw'okubeera nti twali tukkiriziganyizza n'abazadde ate oluvannyuma beefuula. Ye ssenga Lukiya Namuddu era nga kansala Mityana agambibwa okufumbiza muwala we ew'omusajja ono tutegeezeddwa nti yadduse dda era nga poliisi eri mu kumuwenja.